Lero naku lwa Sande ennaku z'omwezi ziri 21 omwezi gwa mukaaga omwaka 2026 mwasuze mutya bannayuganda bannange nze Kasita wa Bobi akubuuzako ku makya g'olunaku olwaleero nate mukulikeeyo nnyo abava mu masinzizo abakyaliyo tubakwasa Katonda era tukkiriza nti Katonda waffe ali wamu nammwe era tukkiriza nti ffenna olunaku olwaleero olw'Essande ennaku z'omwezi nga 21 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2026 Katonda waffe agenda kutwanukula byonna bye tumusabye olunaku olwaleero na byonna bye twetaaga kuba Katonda waffe mwesigwa era tukkiriza nti agenda kutuyisa mu mbeera gye tulimu nga bannansi ba Uganda ey'okusoomoozebwa gye tuyitamu mu kaseera kano nga bitutuusibwako ate abo bonnyini ebitusoomooza abatufugidde emyaka 40. Bannayuganda, Kasita wa Bobi njagala nkujjukize ku makya g'olunaku olwaleero yonna gy'oli munnayuganda. Bingi ebitambula ku intaneti, bingi ebitambula mu Uganda ebiyinza otubuzaabuza ne tuva ne ku mulamu omutuufu. Naye njagala okujjukiza munnayuganda ffe aba generation eno abakulembeddwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu abayaayaanira eddembe lyaffe, abayaayaanira obwenkanya, abayaayaana okulaba nga tukyusa obuyinza mu mirembe okujjako gavumenti ya General Museveni tufugidde emyaka 40 nga tuyita mateeka ne constitution ya Uganda gekkiriza. Njagala nkujjukize munnayuganda generation eno ekulembeddwa president waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu twajja kujjako gavumenti ya General Museveni na kibiina kya NRM ebifuze emyaka 40 kaakano n'okusoba. Tetulina kibiina kyonna kye tuvuganya, tetulina kisinde kyonna kye tuvuganya, tuvuganya gavumenti ya General Museveni na kibiina kya NRM. Tuvuganya General Museveni, tetulina general yenna gwe tuvuganya naye. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu president wa generation eno avuganya General Museveni amaze mu buyinza emyaka 40 n'okusoba kaakano. Tetulinayo mulala general yonna gwe tuvuganya. Tetulinayo kibiina kyonna kye tuvuganya okujjako NRM. Tetulinayo kisinde kyonna kye tuvuganya. Tetulinayo munnamagye yenna gwe tuvuganya okujjako General Museveni. Bannayuganda, tetubuzaabuzibwa. Byonna ebikolebwa mu ggwanga lino bikolebwa gavumenti efuze emyaka 40. Byonna bitutusibwako gavumenti ya NRM n'abagikulira. Tetulinayo wa kisinde kyonna gwe tutunuulira, tetulinayo wa kibiina kyonna gwe tutunuulira, tetulinayo general yenna gwe tutunuulira okujjako General Museveni ne gavumenti ye n'ekibiina kya NRM. Tetubuzaabuzibwa. Byonna ebitutusibwako, byonna byetwemulugunyako tutunuulira gavumenti ya General Museveni na kibiina kya NRM na General Museveni